Everywhere. Banachimira cha NUP Masaka bavumide neiso yombako wachimanya kabula Dr. Bedi Bwanika. Gubaga mantiasi usempisa natalengu kuhuge witaisika mukamwa. Murumbe. Bano katibaga romba kabedi Bwanika veo yetondele guanga. Oroku dirama zigagabani na agafula kadara. Echintuwe chalicha nono. Bano basi nzide mruchiko rama namore watu uza kuhu ofisiza wesanga mchivuga Masaka. Ngabakule medwa mukayungizo wa NUP Masaka weste chaos chirumira. Nibavumia neiso Dr. Bedi Bwanika jiboge dekunti ya ebude chitiwa chabaganda. Era nange nalabyeko naganga abasiwuse empisa nabalabye ng'ate abamu be bakulembeze muno mu Buganda oba mu Masaka. Ne bakozesa omukolo gw'okuziika okuleetamu ebyobufuzi. Naye nebaza nnyo Pulezidenti waffe His Excellency Kyagulanyi yakakkanyiza embeera yonna eyabaddewo ate era ne tuweesa n'ekitiibwa. Yatandise gifuula laale kubeera ng'ali mu byabufuzi. Omanyi kati yava ku mulembe ogwo yava ku mulimu gw'okuvuganya gavumenti ya Uganda. Tude avuganya Bobi Wine Museveni ya wangale muntebe. Bano batu sano kwebuzo banga da Dr. Bedi Bwanika musajja muganda asibuke buddo. Kubache manyi dwadu nyenti bana buddo bakumempisa. Kalo kuvumirira ne se kuvumirira. Ekikolo kyalabikidde wengo. Omukulu omu omukulembeze mukulu bela mukulu wa Bedi Bwanika. Ebintu bye wayogedde si mpisa zaffe ng'abanna Uganda ate ng'abanna buddo. Tusabika ebintu naye engeri gye wagoleetamu ebintu nga tobisabise kwegamba nga n'abaana abatoto bawadde kyakuyiga. Omuvubuka neewuunyiza nnyo ebikolo byalabikidde ebengo naddala ng'omuntu omukulu mwetawanga jajja wange kati tokutabeeriza bajajja wange ebigambo ebyadde bimufubutuka mu kamwa kati nze bugera nkeera mutyo omuvubuka mu weekitiibwa ng'ate bagamba abavubuka bwe batalina mpisa kati kabeno ki ke baba bataddewo okulaga nti omukembeza alina okubeera n'empisa. Aba NUP Masaka era batuuse n'okwegana Dr. Bedi Bwanika nga bagamba nti enkola ye n'enneeyisa ebyawukana nnyo n'enkola ya NUP nga ne bwe batyo tebakyamwesiga nga munnakibiina nga wa ddembe okunoonya ekibanja awalala. Eyo kikyakkiririzaamu. Abedi waba takkiririza mu ballet tabeera waffe, waba takkiririza mu overall tabeera waffe, waba takkiririza mu bubonero bwaffe tabeera waffe. So waba takkiririza mu byaffe, ekyo pulezidenti yatugamba ebikolwa bye tibiraga nti wa NUP. Era ffe aba NUP tuvumirira omuntu bw'atyo agenda ng'atyoboola ekibiina ekitiibwa ky'ekibiina ate nga avvoola obubonero bw'ekibiina kyaffe. Tulaba aba alina gw'akolera. Tujja kusigala nga twambala obuloza ffe kubanga kyambalo kyaffe. Okwawukanako n'ebyo Dr. Bedi by'agamba nti obulo baziweza obukoofiira baabuwera Masaka nga tuna yalabikiddwako mu obulo kati tumanye ekyo bw'agenda kikwasaganya. Baba nakino kya NUP Masaka bazina gudde kudde nga bagamba nti embeera eno yakubayamba okwezza obujja. Rogers Bulege yasentu wa NUP mu kibuga Masaka agamba nti kati bakutandika kukubudabuda bannakibiina kino n'okubategeeza obukulembeze obutuufu bwa NRM obuliwo okukolera abantu so si kulwanira bifo. Era ensi etwe batunuulidde ng'okulaba abakulembeze baffe nga batandise n'okulwanira ku nnyimbe ne mu maziika kubanga kitegeerekeka nti waliwo obuzibu obunene obuli mu bibiina byabwe ate ffe ng'aba NRM awo tutaddewo eriiso jjojjo okwongera okutereeza n'okuzimba structure zaffe bulungi nnyo wansi. N'olwekyo ntegeeza bannamasaka nti ku mulundi guno mujjukire omanye omutatajjukira byadda takulaakulana. Mujjukire ebintu ebya 2006 enkyukakyuka eyabeeranga mu kibuga nakati ekibuga gye kiraga. N'olwekyo nkubiriza bannamasaka bonna tifo tunaffe nna twekwatiremu.